Nze Naabakiibi Anita. Ndi mwana w'omugenzi Sserunjogi Padde Sserunjogi. Omugenzi kati. Ndi mwana wa kusatu. Kiki ojjukira ku dadi? Ddi wange bingi bye mujjukirako. Ddi wange abadde mukwano gwange nga takyali dadi nga yafuka mukwano gwange ennyo ddala. Wasemba ddi okwogerako naye? Wasemba okwogera ne dadi lwa Friday we yankubirako. Namunyumya ku byawo? Twali tunyumya ng'olumu akusindikirayo ku ssente nagaa Anita kangutereko di ne10 weebityo nga akusindikirayo ku ssente. Bwe mba mukubidde nga mubuuza dadi oli bulungi? Ngamba ndi bulungi Anita, ndi bulungi. Okufa kwe wakutegedde otya era ddi? Okufa kwe bambikidde bubikizi mukwano gwe, waliwo omukwano gwe omusenyi eyambikidde. N'angamba Anita dadi alabika afunyeemu obuzibuzibu, ko nze buzibu ki? Agamba dadi alabika tali bulungi. Ne mugamba bulungi ki? Ne mugamba sooka oŋŋambe. N'agamba dadi tali bulungi nga tayagala kumbikira ki? Direct. N'amala n'aŋŋamba dadi Anita afudde. Nsooka saakisoose kukikkiriza, mbadde mmanyi nti musajja mugumu. Saasoose kukkiririzaawo era saakikkiriza ddala natutte n'essaawa nga sina gwe nkubidde kubanga mbadde mmanyi dadi muki musajja mugumu. Okuziika kuli kutya enteekateeka eri etya? Teekateeka tubadde tukyateekateeka naye tugenda sooka twogere n'abatusingako bajjajja baffe tulabe we tuyimiridde mu nteekateeka z'okuziika tumale tujja bategeeza.